Muna hatuwade nsonga rachi ya sazo okuyingira HB na chabo abali ya ABC yaga. Abana ba Rainbow nsonga rachi jina masaunge na banji kutusako. Ata ye justede avudwe na postinga kumukutugwe ogwa Twitter. Nga gamba Henry ntolaba Eddy Kenzo yakoze ekintu nga kino nange nkunonya tufunemu akafana niwe katibozo kujukiza mkatuno nti Prima yali wa justede eranga bano bali baya ukana buwato Prima na afuna Henry. Na yate himabega kakao bana ateba ya ukane Henry wato Prima na dayo ewa Justed. Eranga Justed aposti zenaga mantina ye hayagala yo akafana ni Henry. Ransonga tamu ina kubuzibu byonna na mauli za malala manji. Ngena banga kutusako masawo. Nenga kansoko kubaza gwe no mlunji ya subscribing ku Wonder Boy UG. Timukwani wakola chama nyinyo jara. Eranga na batina kusubscribing darling. Berango subscribing kuna ku notification bell. Ali tuwelinga bugire tuteka yo. Mukwani ugwa suka odzifu na nenga sera bidze hababiva organic onunga kwesa edagali obutondo kujanjaba tei haja tikalodo akulombera eduwa byona ebye kutenga bito wabulanga sina bakongera yo mbade nkusaba video no jimpere like ate sobolo kuba nga yeyongera nenga masao ngenda ba nkulekera embozi ya Muna na Rachi yasazo okujoininga abana aba Rainbow edanga bambi ono mukazi watu bambi bantu bangi muvudene mumujajinga naye nga kukina ekintu kye yakoze temumujajinga ransonga aina ensonga rachi yasazewo okukikola era nga insana buli omu agezeko okumutegeera koz bantu bangi abagenda mwezi ensi zebweru babi joininga naye nga sigama nti buli muntu abeera joininza babana ba Rainbow nti naye abeera agenda kubanga lya ABC agawabula buli omu abane ensonga rachi akikoze era abeera n'ekigendera naye nga kankulekere video eno wono ojimalirako jaba oina chotegede muno okulia bisiyaga ensonga za muno ezo okulia bisiyaga nange kanzogereko na yenga anze shila adita nange kanzogereko bwenti oli wadembe okuwa comment yo wobanga tokiriziganya nange echo ngenda kubanga akitegera wabula nze nange eno yentegera yange natya bwengenda okubanga ategera ku mubi nebintu nze nali ngenzeko mwezo ensi ezimu ezakula ne yeze kyali kyantu teyo kyali kyanja ulo era sali wa kumala yo budde bonji bantu bangi nyo abagenda mwezi ensi nga bayina ensonga zaabwe enneekusefu lwaki bagenda yo era nga nabo abaliyo bayina emitendera gye bayitamu okubeera nga gye bali ensonga ya Muna okuyingira ebisiyaga buli omu agenda kugiraba mu ngeri indala wabula nange ngenda kubanga ngiraba mu ngeri indala nze Muna okuyingira ebisiyaga simuyina ku buzibu ne waba asazewo okubirya ye kyaba asazewo nga kye kigenda okumuwa emirembe naye njagala mujjukire mwe bantu mwe mwenna abali mu kusalirwa omwana ono musango buli omu yamanyi enseno agi semu atya yamanyi ebizibu ebimu tulugunya mu bulamu bwe yamanyi enseno ajiberamu atya nabweta bwe muyisa era buli omu yamanyi kikyasobola okukola okubeera obulungi yamanyi agenda kubba agenda kutta agenda kulya bisiyaga agenda kukukusanjaga agenda kola ki as long as ekintu kyakola kyonna kye kigenda omuwa essanyu mudda oba kye kigenda okuteeka emmere ku ssowaani y'abantu be omuntu oyo toyina kubanga omusalira omusango nsenga shila adita integedde ensonga lwaki Muna yasazeewo okuyingira ebisiyaga atenga kijja kwewuunyisa nga tabirya naye point eret si yakukakasa ggwe nti talya bisiyaga tagenda gikakasa point eyiye yakubeera bulungi mu bulamu bw'ensi naawe gezaako okukola ekyo ekigenda okuleeta obeere bulungi mu bulamu bw'ensi tomujajinga muntu yenna buli omu yamanyi ensaagi yiseemu atya emutulugunyiza kyenkana ki yeekooye kyenkana ki era ky'ovulaba abantu abasinga bakola ebintu bingi nnyo babeere obulungi n'abantu baabwe nze Muna mmutegeera manyi ekiri emabega w'ekyo era trust me muganda wange katusabe ekyo ky'oyagala obeere ng'okifuna mu bunnambiro kubanga buli omu kye yeetaaga.